basahaba banabi muhammadi s al wasalama bonna awamu omuwendo gwabwe bali aprosimatile emitwalo kumi nagumu mwenkumi4 wadde nga enjogera endala zigamba tebali bawera emitwalo amakumi ab0ri wallahu alamu naye basahaba abo buli omu yeyawulira ku yirimu naganti nze kanywezeenyo wano wewamala okuba nti ekyo bakikoze faurifu bi ulamai sahaba nebabeera nga bamanyibwa nga abamanyi mubasahaba abaali abayitirivu okumanya mubasahaba banabi muhammad sallahala wasalama yamenya abasajja mw9nda naye nga buli omw amwogerako nga naye amwogezaako obukugu bwayina naye ngaalinga alanga tebanange bwemba nvuddewo ono mumweyuniranga nnyo aja kusobola obakolera kino noono mumweyuniranga nnyo yabasinga mukino oyo nno akola bwatyo abeera muyitirivu ubutegevu abasajja bangi nyo bawangalane enabi muhammad salllaal wasalama naye nga sinnabakugenda ira njagala kkujjukiza nti omumanyi gwe bayita ibunu ahmad rahimahullah yagamba nti anasu arubaun abantu balaba kutambula mu nsi naye allah yabatekulula mudda emiteeka ena jejiriwa nagamba asooka rajulun abera muntu yadiri ngamanyi wayadiri anahu yadiri era nga amanyi nti amanyi oyo yamukolako coment nagamba nti thalika alimun oyo abera mumanyi bwemuba mulabye mumubuze aja kubanukula nagamba owokubiri rajulun abera muntu yadiri nga amanyi wala yadiri anahu yadiri naye nga tamanyi nti amanyi nga yetaga kumujukiza keyava gamba nti aalika nasun oyo mwerabize fahakiruhu mumujukizanga mujja mufunamu omugaso nagamba wkusaumunyair nga tamanyiayarnyar ate nga amanyi nti tamanyi yagambaalkamsrshdu oyo aba anonya nnyo okulungama bwobanga omulamye faalimuhu mumuyigirizanga nagamba owokuna rajulun aba muntu layadiri nga tamanyi alyadiranayadir ate nobutamanyaabwe nga te tamanyi nti tamanyi yagamba nti alika jahilun oyo abera mubuyabuya bwomulaba muduke tobaako kyomugamba oyinza okwagala omumusomesa nakkuba engomi kati bwabanga bwatyo ibnu ahmad bweyatusengekera kati tugenda kuba sahaba abawekitibwa muhammad swasalama benkugambye nti bali aproximatily emitwo 1 4 oba enjogera endala egamba emio 20 abo bonna ngabuli omu yanyikira nabako ecyanyweza era nabi muhamad waa nakitegera nokukitegera nti oyo wamugaso naye atuka akasera nga buli omu amaze okukolako na bwemenda okukugaziza olabe ebya buli omu atuka akaseera nabogerako abomwenda bweyali aboogerako muhadithi nga evaku abu said al khudiriy radia allahu anhu qala agamba nti qaala sala allahu alaihi wasalama ti omubaka wa allah bino yeyabyogera yagamba nti olwalanga nagamba nti arhamu ummati biha abubakari sidika asinga okuba omusasizi eri umma ene eyanabi muhammad sal laa wasalama nga gisasira yagamba nti ya abubakar siddik radilah anu lwaki nabbi yacyogera bwotunulira olugendo lwonna olwa abubakari lweyakwata mu duniya muno nadali eri kuntangikwa mukusira mukakwe bangi nyo beyakowoola bangi nyo beyatekamu sente bangi nyo beyanunula bilaali bun rabah bamukuba nebakuba ne bakuba okutusa abubakari lweyamununula olwokulumirwa kwe yayina nabalala bangi awo naye njagadde kukulagako lwaki nabi agamba nti arhamu umati biha abubakari sidik asinga okulumirwa okuba omusasizi eri umma eno eya nabi muhammad swsalama ye abubakari sidik omuntu bwolabanga nga akwata munsawo bwati nawayo aba alumirwa banne nebogera ensonga ntanange gundiwun wano ayinaobwetavu bwama bwolabanga omuntu akute munsawo nawayo olwensonga eyo gebogede ngomanya nti oyo alumirwa banne nayewaliwo omulala atambula obutambuzi ebyotebinkwatako naye abubakari si bweyali umani eyobusiramu yajagala nnyo yatuka nokugenda eka nagjayo ebibie byonna sente zeyayina nazitwala nabbi namubuuza sallallah alaihi wasallam nti owange ngaojja wena ojjawena wena bekooleseeyo ki nti mbalekedde allah namubaka we wma nti booleseeyo nti ye nekinjogeza ekyo lwakuba nkimanyi nti eyazimpa sente ate era asobola okumpa endala kati lwaki waberawo ensonga eyokulumirwa banaffe nembera nga sibijayo nembimuwa nange allah ayongera mpe oyo abubakari sidik nebirala bingi nenjabakonako katono katono ayongera nagamba nti wa akwahum fi dini llahi umaru ibnu lkhatabi nti ate abasinga okubera wamanyi kudini ya allah aumar ibnu alkhatabi rai allahu anhu onono umar wayogerwako bweyali tannabakusiramuka yali ambasada wabakuraishi era nga bamwogerako evitendo visatu newagamba nti idha masha bwaba atambula asiraa atambula ayanguwa nagamba nti wa idha daraba ate bwakuba aujaa anoza nebagamba nti waia takalama ate bwasumulula okwogera asmaa awuliza abakuraiki bali bamwagala nyo naye final yasiramuka nayweyamala okusramukambaarulla alasna ala lhaq tetuli kumazima kyoka yakasiramuka kati abuza nti tetuli kumazima nga ate eri yabadde abakijanya naye acyuse nituli kumazima ntituli kumazima tinkusawange omubaka wa allah okulemberewali nze nkwatebendera wano nabubakar ne hamza akwatebendera abamubasimbe mumugongo gwange nabalala mugongo gwa hamza tufulume tugende twetolola ekaba ecyali kibalemye okuvira dala emabega era omusajja yoomu amateka mangi gakka oba ensonga nyingi zakka naye kankuwaeyo kweno oumar ibnulkhatabi olwokuba abawalabu bayina akasera kebaita kailula kailula kekasera musana guba gwakanyo omuntu nawumulako emisana ako bo banaffe bakayina naye rumuya genda ewuwe ate kailula bweyatukanga nga omuntu engoyoazijjako naberanga enswa naye rumuya cikola nagenda nagalamira kubuliri bwe kyoka ate nebijja bikwatagana nokubeera nti ate owekitibwa muhammad waam yali amwetaaga era natuma omwana agende amuyite naye omwana yayitawo buyisi yogayoga mukisenge nasanga nga alinga enswa naye bweyamutuukako bumaluyekanga nagezaako okwezza naye nga buterere nga omwana amaze okwerolera enswa kakati awo wenyini umaru neyemulugunya nagamba ti naye allah tasobola kutusizayo teeka liragira ku bantu bano baleme kujanga buzzi nga ayingira buyingizi mukisenge nagenda ewa nabi muhammad w yali amuise bweyamala omubulira kyeyali amuyitidde naye natekawo ekikomwana gwotumye ampisia buluniazzyngirabunzaa akati umar natambula nagenda abali awo nga nabi muhammad sawasalama amuyise ngaamugamba nti allah ansizako aya naye nga ekwatagana nokwemulugunyako aya eyo esangibwa mu surati nuru naye nga aya yankaga yatano mumunana mu aya eyo allah subhanahu wataala agambabwati yagamba billahi min ashaitaani rragim ya ayuha laina amanu abangemwe abamaze okukkiriza nze allah ne mukkiriza nomubaka wange oyo ne mukkiriza na bino byemussaako nakino mukiwulire liyastahinukum laina malakat aimanukum bamalenga kubasaba okuyingira gye muli eyo abo begifuga emikono gyammwe egyaddyonyb hulma inum naabo abato abatana bakubera nti bakula berotolera bava kubikukujju abo abato nabo bamalenga kusaba thalatha maratin bacikolenga mubisera bino mirundi esatu naye mubiserera bino ebisatu minkabli salati alfajiri nga esala ya fajiri tenabakuyimirirawo abantu begenderezenga nyo okumalagesonga enyumba zabannabwe wahina tadauna thiyabakum minaahira nemukisera nga mujemu engoye zammwe olwebugu mweringi nga muli awo mwena mwetadde nagamba aaminbaadi solaati elishai nesala eyayisha nga ewedde temwetantala kumala gagenda kwesoga bisenge byabandi nagamba nti thalaathu auratin ebyo ebiseera ebisatu omuntu abawadde mba okubeeranga enswa thalaatha auratin lakum ebyo ebiseera mbi bawadde muyinza okweta noberanga enswa laisa alaikum wala aleihim junahun badahunna tebalina kunenyezebwa wadde mwe temwyina kunenyezebwa ate nabo tebayina ako kinenyo kyona badahunna oluvanyuma lwabisera ebyobyemirundi esatu nlmbkmbakuberana buliam mugendako eribanabwe an betala badeeno badeno mbaaalkabaynamaayat allah bwatyo bwabanyonyola amateka ge walah alimn hakimun allah mumanyi nyo ate kakensa mubuli kimu eyo aya neka era lwaumaru oyo nebirala bingi nabi sallaaliwasalama beyakatuwa babiri naleta owokusatu nagamba nti ate wa asdakahum hayau uthumani bunu afan ate abasinga ensonyi ye uthumani bunu afan lumu nabbi muhammadi sawasalama aba atudde mukisenge kye ekyamukyala we aishatu bint abibakar radiah anhuma nezireeta abubakari yennyini nabbi alina entula gye yali atudde teyakyusa ku ntuula oumaru ibunu lkhataabi n'ayingira nabbi teyakyusa ku ntuula aliyu bunu abi talibi nayingira teyakyusa kuntula naye uthumani bunu afani bweyajja nabbi neyetereza bano nebamubuuza ntife twazze tewakyusiza kuntuula lwaki oyo ye bwazze notereera nagamba nyinza ntya obutakwasibwa nsonyi musajja nga ne bamalayika ba allah bamukwatibwa ensonyi oyo uthmani bunu afan yemusajja yayitibwa thonurin akulagasinga ensonyi yemusajja yayitibwa thonorain nga ate thonurain nanyini bitangalo ebibiri nga bali bategeza bawala bannabbi ababiri beyawasa rukaiya ne umukurthum kyokka ate era abalala nebagamba nti byebitangala ebibiri nga yabifunanga kiro nga ekisooka kusoma nnyo quran kitangaala ekyokubiri okusitukako okusala ekiro ebyo yali abyesibideko ddala ngaabinywezezza o uthman bnu afan kati gweagoberera tunulira bwaba yasokakonakw abubakar nazako umaru nazako uthuman kati ate aleta owokuna ngambantiwi bnabiab ate nabasinga okulamula abasinga okulamula ya aliyu ibunu abitalib mubyokulamula yali mulungi nnyo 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 nga allah yakimuwa ngaasobola okulengereewala ensonga oyo aliu bn abitalib abone babera bana naye yayongerako nagamba nti wa afradhum zaid bun thabit ate abasinga okumanya amateeka abasinga okumanya amateeka abasinga okumanya ebyatulalikwako ye zaid bun thabit nabbi namuja onaga nti oyo zaid bunabit nabi salla allah alaihi wasallama weyamala okufa abubakar sidiiki nakwata yafugira emyaka ebiri naye mubufuzi bwenga afuga waliwo olutalo lwebayita entalo baziyita hurubu ridda entalo ezokulwanyisa ba abali bamaze okuritada bakomewo naye mwafiramu basahaba bangi atenga bebali bakuta equrani oumaru nafuna obweralikirivu ajewa abubakari sidika radiallahu anhu ate nga yeyali akulembera obusiramu namugamba nti ya ababakari munange nno abantu batokomose bangi nae kuran en yinza tutugendako atenga ea basajja wabadde bagitadde kumwoyo ymaaaamaisobola kkola nabicyatakola umaru naamuleka ngenda naye yagenda okudda enkya nga allah muwadde etawfiik ngaakitegeddewabaddewakavawano nenkitegeera kattukoze tutya bonna bakiriziganya banonyezid nitera yeyaja nebamukwase omulimu ogo naye yali ayagala guganaokutusa we neda naffe bwetwasose naye kkirizangenda atandika okuyita baneomul ibn mdbab muai bun jabal ne salimu nebajja nebatulaawo nebatandika okukunganya qurani eno gyewafuna izire nga ewedde oyo zaidi bunthabit era ye musajja eyaloota ebigambo byetuteka mu kwaziina oyo zaidi bun thabit yeyaloota nga alaba omusajja aatunda omulere naamugaba nti omuleere ogwo gunguze naye ngaali mu kirooto oli naamugamba nti ogwagaza kinti nsobole okuyitanga abantu mu swala ti oba nkuyigirizaeyo ebigambo ebirungi kw ebyo n'abimuyigiriza byebyo ebiri mu kwaziina naye ono bweyagenda nategeeza nabi muhammad ekirooto kye nabbi yamugamba nti bwekibanga ekirooto kyekyo kituufu allah ajja kukisemba namugamba naye bigambo eigenda bitegeza ebilaali bunrabai ayazine abikozesemukwazina kakati umar wabali euwe nawuliranga bazina ngatnayeechiroto yafunya cimozanayanguwanga nenkutu ejegwa nagende wanabi muhammad salwsala nagamba ebigambo ebyaniabye ani abadde akowola nti biraali nti ani amulagidde nti nabi muhammad w nagenda ewuwe nabi namuyitiramu nga bwegubadde mar nagamba nti nangebwentyo bwenabiroosenanyitazidi bnbitzaidi ntgambe nti allah ajjakusemba ensongao era kakati ekakase kasita mar aze naberananaye yakiroose otunulira embera efanana bwetyo ekwongera maanyi nokumanya nti twafuna nabbi naye abantu abasinga obungi tebakimanyi nti tuli ba muwendo kyenvanvaayo mbeko ne byembategeeza bakomewo kumulamwa